Ebyabaddewo olunaku olw'eggulo nga munnakibiina ki National Unity Platform Erias Luyimbazi Nalukoola awandiisibwa bangi bakyabinyumya nga lutabaalo. Ng'oggyeko okuwandagaza amasasi bangi baakubiddwa nga ne munnamawulire wa Top TV Miracle Yibula teyataliziddwa. Ku butambi n'ebifaananyi ebyakwatiddwa essimu ono eriiso lye okuba nga linaddamu okulaba obulungi kyakusabira. Ono yaddusiddwa mu ddwaliro Ensambya gy'ali mu kujjanjabibwa. Akulira oludda oluvuganya mu Paalamenti Joel Ssenyonyi n'abalwanirira eddembe ly'abannamawulire bamukyaliddeko. Miracle Yibula attotodde embeera bwe yabadde ng'agamba oluvannyuma lw'okuwulira ku nteekateeka z'abasirikale bano yafunye okwekengera. BBS ne mugamba Davis be careful. Kati ne mugamba kola ki be careful. Bayasajja balika baagala kukwata ani Nalukoola naye tebaagala ki tebaagala kamera. Embeera bwe yatabuse yagezezzaako okwogera n'abakuumaddembe naye nga buteerere. Erigamba afande kamera yangogera jjooloola. Kati olwo omulala we yaviidde eri najja n'akuba yabadde akutte batuninga nnene n'agikuba walo ku mutwe. Kati omulala n'akokinga emmundu ng'ayagala kumukuba. Kati ekyanyamye obutakuba nagudde mu mwala wansi. Aliko obubaka bwawa abakuumaddembe okukimanya nti tebalina lutalo nabo era ng'ayagala amateeka gabalamule. Kubaga ffe we tuba tuzze kukola bulimo gwaffe kuba obulimo gwa bannamawulire kutuusa ddoboozi lya muntu oyo owa wansi okutuuka ku oyo gwe kikwatako. Kati aba talina musango gwakola ki gwazizza. Joel Ssenyonyi naye asabye abakuumaddembe bakome okutulugunya bannamawulire abali ku mirimu gyabwe. Bazze bakola effujjo lino ku bannamawulire ne babiddamu hopefully ne bannamawulire nabo banaabeera ne solidarity kubanga ekituuse ku Ibra kituuka ku bannamawulire bangi. Awanjagidde abakozesa bannamawulire mu kiseera kino okuyimirira n'abakozi baabwe bakome okutuntuzibwa. Kubanga oluusi bakomako ne mukola okwekalakasa nti kakati tugenda kuddamu ku coveringa b'amagye oba ebitongole ebikuumaddembe oba ki bakama bamwe nga bagamba nti gwe genda oddeyo kole. Bakama bamwe tubasaba nti bafeeyo nnyo ku bulamu bwammwe. Baabalwanirira eddembe ly'abannamawulire bategeezezza nga bwe kikwasa ensonyi okuba nti abali mu buyinza batwala bannamawulire ababeera ku mulimu gwabwe nga abalabe gye bali. Tuluma nnyo okuba nti amawulire baagala gambale langi ne kkala nti abakavalinga ku ludda olw'eno bo bafuuka binnamawulire era ne babakuba nga omusango abazizza omusango. Amawulire g'okuba talina musango omulanga bwemage kubanga naye ali ku mulimo gwe. Abantu kino ntera nnyo okuwa abantu example nti gwe mwe mukola abantu abamu okola mu kikuubo kitwalemu nti oli azze mu dduuka lyo nakkubiramu emiggo. Kati naffe ab'amawulire okubanga tukola omulimu guno eryo ly'edduuka lyaffe. Bano era bajjukizza abakozesa bannamawulire n'abakuumaddembe okukimanya nti ekituuka ku bulamu bwa bannamawulire kisannyalaza obulamu bwabwe obw'omu maaso. Baba n'essomero gwa Naggamba abaana bagenda bbaasa emitwe. Jimmy Akena ali ggulu leero takyasobola kukola mirimu gye yalemala. Andrew Lwanga taliddamu kubanga bwe yali naye nga n'abatuusaako ebikolo bwe biti baniigina bunigi nga teri abakubye ku nsolobotto. Bikolwa bya kito bya kitiitiizi kubanga w'obanga owulira nti oli w'amaanyi nnyo tolina nsonga lwaki okavaringa face. Emirundi mingi abakuumaddembe bazze batulugunya bannamawulire abamu ne batuusibwako obuvune obw'olubeerera kyokka bangi abakola bino basigala baniigiina okukira ku mbwa esudde ekyuma. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Spark TV.